okubadde kusaba kanisa kutema matters enkyaleero nga kukulembeddwa mu mwawule Frederick Lubega. Ategeeza abakulisitaayo nti basaanye okwegendereza nti bawangala nabo kuba basinga si balungi. Namala okuvuma etta ninga takyasobola kukizza kubanga ate erinnya terikolereka. Abooluganda, mwegendereze neegayira Katonda. Wabanga waliwo afaananye badetulefe abakuliraanye abali naawe Mukama bakukubira mu linnya lya Yesu. Agambye nti neeyisa abantu bano n'ebitabo ebitukuvu bijogerako wabula n'abakubiriza okwekwasa Katonda kuba etali mu makoona. Naye ng'enkya akwata ebitabo najja ne Bayibuli naye n'akola ki? Nasinza. Badetulefe bangi somo junior oluddako. Kale omwagalwa. Kale omwagalwa. Togobereranga kibi. Togobereranga kibi. Wabula ekirungi. Webali. Akola obulungi ye wa Katonda. Akola obubi yatalabanga Katonda. Webale nnyo. Njagala kubasuubiza nakubategeeza. Gwe bw'okolanga obulungi ebayibuli egambye oli wa Katonda. Ategeeza nti abantu bakyukakyuka n'okusinga embeera y'obudde kale Yesu takyuka. Lwaki bakiteekamu? Kikuyamba buyambi kumanya kiki olina kukola ng'oli mu nsi. Naye na bino bitutegeeza nti waliwo. Lwaki nkituuseeko? Kitabu kino kiringa ekitakuwaayo. Reverend agamba nti okujjako abakulisitaayo abataagala kusoma Bayibuli be bayinza okweraliikirira olw'ebyo bye batuukako. Mbuulira okuva leero oli kabizibu oba oli kabwa. Abooluganda mujwerere Mukama waffe temukyukakyuka. Okusaba kutebera abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Kiyingi Moses, Deuta TV, Amasukkulumu.